Okay, oluvannyuma lunaku lw'eggulooba kulya stori ya John Black eyokuba nga yaweredde okugenda mu America olw'ensonga zinabanyonnyoddemuko nti yadda mu kumpanya n'alimu okutuukiriza amazima ge eri promoter Baker eyali amuyise okuyimba e Chicago ng'agendamu akaseekido akadoola n'ayagala okutwalamu ebbiri z'abannaffe aba Texas n'ayagala okulonda ddiiru ekyaviiriddemu omukulu Baker okuteekawo embeera eri mu nkambi mu kuwemba seera bagamba nti ono gwe mulaba yabalimba nti ajja kukyala naye ajja kuyimba. Embeera eno yasaasaanye nnyo buli wamu era nga sofa kyekyali ku ground. Wadde nga ye John Black ng'omuntu ndoza obutayagala kwonda linnya lye n'obutayagala nnyo kuteekawo kintu ekyo nti banguye mu America yavuddeyo ne yeekaza n'agamba nti nze nkyaliwo. Ensonga yagiwadde n'agamba nti ye ekyamuganya okugenda mu America mbu promoter Baker teyatuukiriza ebyo byali mu ndagaano bye bateesaako wakati we John Black, management ya John Black ya Black Magic ne bannaffe bano abali bamutegese Chicago n'agamba nti kye kimu ku nsonga lwaki yalemeseddwa okugenda mu America era n'agamba nti anytime he will be traveling to America era agenda kubawo ne show bwatyo bwe guli. Naye ng'ajjukira ejjo omukulu Baker yabagamba ekigambo kimu nti gw'olaba yavudde ku ndagaano gye twakkaanya. Kati of course omuntu yenna na PR ayina vo n'abyegaana ebyo obusuubira okubaawo nezino zembeera z'abayimbi entuufu national one Uganda bazibu si bangu. So yavudde n'abyegaana ndoozi okwagala okubikkirira ekifaanani kye n'obutateekawo kintu bwe kityo nti ate aweereddwa okugenda mu America ekintu kitali kirungi nnyo etali bbala ddungi towards his music career. So avudde n'abyegaana agamba si bituufu anytime jja kuba ngenda. Abazungu bagamba time tells wetuli olowooza ogwokutano guludde oba ogwokusatu tujja kubaawo oba ogwomusanvu gw'otugambye nti anytime jja kugenda mu America katulinde tulabe.